Nchia kuagaliza, akasera kalunji gwewe nasa zeono gama tiko tambulini na njini waka. Obudde buno nsaba tukkiriziganya nkutwaleko mu ggwanga erya Yemen tumale okusinkana kabwe jumbira amanyiddwa nga Abdul Malik al-Houthi oyesaba Houthi ngambye nti Abdul Malik al-Houthi yesaba Houthi awedde emirimu kabwe jumbira avudde esebo n'ayogerako eri eggwanga lye naye nga te message gy'abaddagezaako okubanga awa era ebadde esindikibwa eri international community era ng'agamba yeetaaga nnyo message eno etuwe ku basajja b'eggwanga lya America abasajja b'eggwanga lya Israeli na bonna abalinnya mu kimu n'abasajja abo ababiri ono agambye akati n'obudde bugenda kukeerera ddala gw'abadde alowooza nti obudde bwakyadda kibadde tekinnaba obudde bugenda kukeerera ddala olyoka otandika okubanga olaba embaga obe n'ebennyumye obuni enebatenyumye naye mugenda kulaba kye bayita faya kati eyannamaddala mulyoke mutegeere nti effujjo lye mukoze okumala ebbanga eriwulirako ddala obudde buno ligenda kubanga likoma ani atugamba ebigambo bino abamuyita Abdul Malik al-Houthi yesaba Houthi bw'atyo adumiramu era akulembera Ansarullah Movement mu ggwanga lya Yemen yayogedde ebigambo bino naddala ku bikwekweto ebitambula olwaleero omusajja mukulu atugambye nti Yemen Armed Forces bagenda kutandika ebikwekweto ebyannamaddala in fact si kutandika kubanga olidde ebikwekweto byatandika dda waalo batugambye nti bagenda kuyita musatu escalate operations in Indian Ocean and Mediterranean Sea agamayanja mugenda kutandika okulaba ebikwekweto ate nga bisuse ku ddaala tugenda kubanga tubiyimusa ku ddaala bireme kuba bikwekweto biri obadde olaba kayi tugenda kubanga tuyitimusa eddaala ly'ebikwekweto mugenda kutandika okulaba kye bayita faye yannamaddala ku Indian Ocean ate mugenda kulaba jahannama yannamaddala wali ku Mediterranean Sea bebigambo ebyo nno Abdul Malik al-Houthi byatusuubiza n'atugamba kano kagenda kutandika butandisi mu ngeri ennene omuzanyo ugenda kubanga bwe gutyo nno gukoma atugambye guno muli munene gwe twatuuka okubanga tweyama mu maaso ga Mukama Katonda okugukola mugezaako okubanga tuyiwawo omubiri n'okubeerawo bannaffe ab'oluwannanda olw'eggaza ab'ensi betuuse okubanga bwetyeyisaamu amaaso n'abamu ne batuuka okwegatta wamu nga kitolo okujonyesa n'okulaba nga lwakiri Gaza bw'atyo mukwano gwange gwawo Sayyid Abdul Malik al-Houthi akkaatiriza nate mukwano gwange ensonga enkulu eyokulaga kye bayita obumu naddala eri abo abeewaddeyo okubanga balwanirira ku Gaza wabula n'ayongera okubanga akiikira ensingo amawanga agabuwarabu n'amawanga ag'obusiraamu agamu agatuuse okubanga gava mu baganda baffe ab'eggwanga lya Palestine ne beesuulira gwa naggamba watali kubaako kyonna kye basobola okubanga banyiga yadde okubaako kye bakola kale nno mu kwogera musajja mukulu Sayyid al-Houthi kwakoze in fact agambye bwe ntunuulira the absence of any serious Arab and Islamic action watali kyonna basiraamu kye basobola kubanga bakola bana Abawarabu ne babeera bakimbuye ge bakyeserekedde mbwa za ku kyalo nga tewali kyonna kye basobola kubanga bakola tebasobola kunyega ku ebyo ebitambula kati ku baganda baffe ab'e Gaza Abdul Malik al-Houthi agambye bwe kibanga ye position ya muwanga g'abasiraamu nga bwe gatubagasazeewo okulaba nga baganda baffe babasuula tayo affe ng'abahufi tetugenda kubanga tukikola tetugenda kulya amulu kwa bafirisutu wallahi billahi tallahi tugenda kukola kisoboka kyonna kwegamba tunuulira humanitarian suffering eriye Gaza ne babuuze basobola bakozeewo ki n'agamba nti they remain inactive they fail to exert pressure desperate crimes committed by the occupation nga tewali kyonna kye basobola kubanga bakola yadde okwogera kugamba nti omusajja omujudaaya tumuteeke ku kikaliriro kwegamba mulina makulu ki eri amawanga g'obusiraamu owa Yemen yayongedde okukkatiza n'agamba the Israel occupation and the United States was shocked by the fighting spirit and a bit of the Al-Kassabo brigades nti bonna beewunya n'okwewunya abayudaaya n'abamerika omutima bannaffe aba Hamas gwe bakozesa mu kukuba emmondo twetaaga obubalaga nti their capabilities will get restored amaanyi n'obusobozi eri abasajja bwe bigenda kweyongera bwongezi kati
nokubalaga at the steadfastness of the Palestinian people egenda kubanga esuka kye mubadde mulowooza. Bino byonna mbikugamba naye nga tosaanidde kubanga weerabira muwali mu Yusufu kabejja mu byedduwa wali ensangi oyitangawoko n'omugamba seeka vaayo munnango nkulembere mutu wanjage eri Mukama Katonda akyuse ku bulamu akyuse ku mbeera naye bitandise okubanga bikaluba. Ono gwe okusindi yakoye seeka Yusufu ensangi abwotuuka ensangi awumulira ku nnyama ya bikaluli ne ku nnyama y'embwa otegeddewo ensangi awo woviramu n'otambula eddakiika emu kitundu bajja kulaga ekikomere kya seeka Yusufu wonyini makaga wojja okubanga omusanga kabbaani kanyoke akulaani etandika okubanga bweti mukwano gwange ewulirwa olyoka otegere kyebayita obukulu obw'ebintu yobadde oyisaako amaaso ate nga byakozesa wakati mu kubanga akulombera bambi ku dduwa. Endwadde zibatawaanya mpitirivu nnyo naye ng'ekyamazima si ndwadde zojja okutwala emulago bakujjanjabe nedda baaba wabula nga zino ndwadde zijja okubanga zeetaagamu obukugu obw'enjawulo munnange okusobola okubanga tuwanjagira Mukama Katonda ayambe gwe ate embuto ezikuvaamu buli kaseera ne bakebera tolina buzibu tolina nabbuguma lwaki ate nga n'ebirooto bifune anti n'olwo tulutwala tugenda kuluyonka kati awo seeka Yusufu ensangi wabiyingiriramu enamba zezezo kweziri so ne ku WhatsApp mufune akubuulira ekyokkola ku bizibu byonna ebituuse okubanga bikuyinga obuzito leka tweyongereyo kiri wange gwe okutunulira ensonga nga bwe zikyafaanana lunaku olwaleero omusajja mukulu atugambye nti bagenda kwongera okuyitimusa eddala y'ebikwekweto in fact agamba tubikoze mu Red Sea mu Arabian Sea Gulf of Aden tubikoze mu Babylon Double Strait na ye kati tugenda kwongera okubanga tugaziyamuko ku kitimba tunulira omuwendo gw'emmeeri esobodde okubanga zikubwa ezina kwate n'omumirika n'omuzere n'omusajja w'eggwanga lya Bungereza nga kati emmeeri zetwakamala okuzuganya ziri 17 era nti eggye lyaffe erya Yemen Armed Force munnange lisobodde okukola ballistic and cruise missile attacks drones and naval vessels 25 mu bbanga erivuddeko emabega ng'agamaanyi gonna twongedde okugeeyambisa okubanga tuteeka mu kattu abamerika abangereza ne bannaabwe amanyiddwa nga ab'eggwanga erya Israel. Ansarula movement bwetyo ne yakasizza nti tugenda kwongera okubanga lwaki tutondawo a significant reduction in the navigation of ships associated with US and Britain nti emmeeri zonna ezinaakwate ku Muyudaaya omumerika omungereza bonna ezo zeeyongedde okukenderera ddala ezibadde zeegirisiza mu bitundu bino zeeyongedde okukendeera once they pass buli zigezaako okwagala okuzisaalimbira wano they are targeted abaana baffe batuuka okubanga bazirabira ekyokkola n'olwekyo twetaaga obategeeza ekirala nti Saudi Arabia eyandibadde kabejja mu kutukulemberamu okussa akazito ku basajja b'eggwanga lya Isirayiri ate kati egezaako okubanga egondera ebiragiro ebyavudde mu ggwanga lya Amerika mbu nabo beeyinge mu lutalo olw'okwagala okunafu yaffe eggye ly'eggwanga lya Yemen kati nno saaba Yemen bw'ati alabudde Saudi n'abagamba nti ate mwe mwandibadde mweyeesaasira nnyo kubanga temulina kimuli tujja batuuzaako akazito kazi drone tujja batuuzaako akazito ka mizawuze temujja sigala kyekimu munagenda okulowooza nti gundi asobola okubanga bw'ati abayirawo omubiri nga naye mwennyini atuuse n'okubanga adduka region n'olwekyo Saudi bwe kibanga mulemye okuyamba baganda baffe ab'e Gaza mwandisirise n'emubunira ebintu bino mubiveeko we munabyeyingizaamu ebinaagoberya temutunoonyanga okyali ne KSO.